twetwaza tweyita bisonto kale wulira namwe abatulize muli bisonto zontalinda zonto temuwakana oba toli zonto kale situka ofulume bweru tumalokola ndowoozo kiraba temusituka hawayu bizonto mwebale kujja mwekubire ngalo bizonto mwena tubasanyukidde okubalaba. Bwetyo tubaniriza mu kitambiro kya bizonto wano e Buyongono. Mwebale nnyo okujja okuwagira abalenzi bano okuli omunene omutono n'omuweru omuddugavu mu mbeera efaanana bwetyo bibusaabuza kaffe katutandike. Tubonyebonye nnyo mu nsi y'e Buyongono bangi ne tukaaba nga tuli bubi genna bweruma nga tetulina kyakola afuga Buyongono mubi nnyo nnyo kiki. Tubonyebonye nnyo mu nsi y'e Buyongono bangi ne tukaaba nga tuli bubi genna bweruma nga tetulina kyakola afuga Buyongono mubi nnyo nnyo. Abayongono banange tulabye ennaku besimenti zafuka kirasensi. Abatuufuga bali mu myaka 10 tebasobola na kuyimirira. Banange twalabye abamu nga n'okutuula kwa mpaka obutambala bagaya bugaye. Obuyongono batubamiza natuku abatuufuga be bamukuba bbi. Mweno mwawona temuli b'e Buyongono ekiri e Buyongono kibi nnyo nnyo kiki. Tubonyebonye nnyo mu nsi y'e Buyongono bangi ne tukaaba nga tuli bubi ennaku eruma nga tetulina kyakola ekiri e Buyongono mubi nnyo nnyo. Bizonto, Sabazonto, are you okay? We are okay. We are the three singing fools. Atema tuli sexually dormant. A minute with the Bizonto is better than 5 rounds of what is sexy. Ensi gye tuvaamu yeye Buyongono tetumanyi bulungi oba mumanyiyo. Ekiri ewaffe eyo gye tuva e Buyongono musabe tekijja wano kiri ekyaffe kibi. Tusooka kulabula mutukwate bulungi bye tugenda okunyumya si bya wano wammwe. Bino by'e Buyongono gye tuvudde okujja. Afuga Abayongono musajja mukadde bwe yali yakajja ng'atuula mu 5 kati atuula mu 7 wa myaka 9. Alina akalaalo ke akalunda ente ze kakuta omuguwa kati kaguta ensonga yoweeri ekakwasa omuguwa. Omusajja omulinayo tebuwabulwa kati omukulu oyo yafuga Abayongono alina batufuga nabo bonna nga bakadde nga bw'olaba Moses ali mu Bayibuli. Oyo Moses ali mu Bayibuli tasobola kutambula nga talina muggo ndowooza gwakozesa okukuma ku nnyanja eyeyabuzaamu. Byonna by'e Buyongono. Alinawo kawala ke era alufuga nako ke kalebbeeka kadaaga budaazi. Okumanya tuli bubi mu nsi y'e Buyongono ne sipiika gwe tulina bannange muzungu. Ekiri e Buyongono temukyegomba wano. Omusajja atufuga bw'aba alina gy'alaga bw'ayingira mu kiyigo okunaaba agende ekkubo nga balisiba paka lw'anaayitawo asenya muyimiridde n'ayambala nga weemuli n'ajja n'abayitako n'atuuka gy'alaga awo nammwe ne babata. Byonna by'e Buyongono. Afuga e Buyongono yazaala omwana n'amugamba ye musika. Omusajja yatutta. Omusika bukambwe anywa okufa olufi. Buli lwanywamu bw'ati ng'alumba ekisiwe ng'amuwandiikira akagambo ganene bwe gati
mwana nakuze myaka ng'etaano naye baba mukambwe kyokka mbu ye musika yakola n'essomero liri mu besimenti lisomesa lulimi olw'abayoŋŋono. omwana omusika teyandibadde mubi naye alina mikwano gye gimuwaga okukamala. mu mikwano gy'alina alinamu agasumba gawasa n'okuwasa juusi wano alina w'abalamu beyajja mu bidongo. okumanya mukambwe ne bino bye tubanyumiza n'aba n'abiwulirako ayinza okunyiiga n'atutwala mu ssomero ery'omu besimenti ekituyambye kiri kimu nti olulimi lwe tulimu talumanyi bulungi ayogera luyoŋŋono. basebo ne bannyabo ensi gye twogerako zira wano wammwe eno y'ebuyoŋŋono. okuwangaala ennyo ewaffe kizibumu bw'owona ttekeyo ku mumiro kasasiro ng'akubuutikira. buli kimu kya bbeeyi okuleka omwenge bwe baagutulekera tunywe tutamiire basooke batufuge nga tutabidde ffenna. twazuula amafuta mu nsi y'ebuyoŋŋono naye tetugalabako tetumanyi gye gaalaga. ababeera mu kyalo gye twazuula amafuta bagamba mbunno birone by'amata bitwalayo amata ne babyolesaayo ne bidda nga bijjudde tebamanyi kye bikomyawo. twalinawoko abantu abaali bamuvuganya ng'abalwanyi ba mawumawu oba yabawa biki ne balya ne bawunga kati basula mu kisenge kye. ekiri ebuyoŋŋono temutyekomba wano ekirungi kiri kimu nti katonda atwagala ne maama Mariya amanyi okutukyalirako n'afunayo eddirisa oba nadda mu luggi ne tuvaako ewaffe ne tujja ne tumubuuzaako. bw'atulabako wiiki ng'emu awo ne yeddirayo. ne Katonda yennyini oluusi atunona n'atwalayo batono n'abala n'atukomyawo. waliwo eyavuddeyo n'ajja n'atunyumiza kufumbira eddene eriri eyo mu ggulu. era ffe ewaffe twategedde dda nnyo nti bwe tugenda mu ggulu tugenda kulya buli effumbiro ddene kyenkana Amerika. era abayoŋŋono bonna baakitegedde nti mu ggulu eyo waliyo spare parts zaffe. bw'okoowa emikono gyo ng'otumya egya sipeeya eyakavaayo yakomyewo n'okugulu okupya. yeeno mulonda ddi abayoŋŋono tunaatera. ekirungi kye tulina ewaffe byangu kati ku ssaawa zino bategeka results tugenda okulonda nga results tuzimanyi. omuntu abeera omu buli kulonda akomawo nga n'abamuvuganya yabawadde ssente ez'okwewandiisa n'okunoonya akalulu. buli kulonda abakyusa ye yekka atakyuka akyusa poozi ng'ayongerako erinnya. wano mu Uganda mwesiimye bino tebiriiwo era twegombawo kubanga wanyuma. naye ebuyoŋŋono bannange katubaleke tuve wano tweddireyo ewaffe wabula tubategeeza kife bemulaba wano yeffe bizondo era tetutegeera. ate ffe bemulaba tuwagira muhoozi kakati atukoonako ojja kunyiiza muhoozi kati awo tugenze tebajja kutukwatako.